banka, oba pulei. DJ Catwins, you are mother. Oba pulei. Buri renku sabangomba, bengula grobu kodionko pa. Go uri raka kubien tipa, go manya chenja galera ne choku kola. Leero, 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 tukenda chekola. Omuyimbi aina ekitonengero osobola okuyimba. Walikodinga koda oba otandika butandisi. Wanki kyokoledde n'ekyoyagala tonnakifuna. Kankwanjulire aba Catwins Media abakugumu kye bayita Audio Production. Nga balina studio etukaganye n'omutindo kw'osaba producers abategeera kye bakola. Mukyo producer gw'osaba gwe tukuleetera. Songwriters, manyi kindeke ki? Mixing, mastering, hop, awo twasukka. Jangu leero tukole music alina sound omulungi. Kubeye seko obuseko. Kuba ku 0706 94 85 79. Obukingo olunaku lwo nga bukyali oba otukyerewo ku studio yaffe Makindye.